bwe yavudde mu bizinga by'e Kalangala gye yabadde ng'awenja akalulu olunaku lw'eggulo, John Katumba yagenze butereevu ku poliisi y'e Masaka okukyalira bamu ku baakwatibwa ab'ebyokwerinda bwe baali balemesa akwatidde NUP bendera ku kya President Robert Kyangulanyi Sentamu okuwenja akalulu e Kalangala. Kyokka asanze poliisi n'amagye bategedde ku mulyango ne bawanyisiganya ebigambo. You go to Kalangala CPS. This is Masaka CPS. But they told me they are here. This is Masaka. Who told you? The DPS of the other side. You go to the DPS, tell him that they are not here. Yeah, you just drive your vehicle, go to Kalangala where you are arrested. But that's where I'm. By the way, I'm sorry to ask. Your shirt doesn't have a name. No, does yours have? I'm a presidential. Don't you know me? You have any business in Masaka? I'm supposed to be in Masaka. Are you campaigning in Masaka? No, I'm supposed to be here. According to my program. You know Masaka is blacklisted? Yes, if I come and talk to you. You are telling me you are campaigning in Masaka? Is it bad to talk to you? Oluvannyuma lw'eddakiika nga 2, Katumba amaze n'agonda n'ayingira emmotoka ne yejjawo. Naye we nabaddeeko e Kalangala nagenze ne nambula baganda baffe si nti buli gwe baasiba yali azzizza omusango. Bangi nnyo baganda baffe be baasiba abamu tebalina kyakulya, famire zaabwe ziri kubonaabona. Oluvudde wano ayolekedde ku kyalo kirowooza mu maka ga John Kalanzi, kitaawe wa Frank Senteza yali omukomi wa Robert Kyangulanyi, agambibwa okuttibwa ab'ebyokwerinda okubakubagiza. Kubanga yo Munnayuganda tamanya oba be political party byavaawa, tamanyi bwenge byakola ki. N'abakulembeze ba DP mu Masaka nga bakulembeddwa omubaka omukyalo w'eno 2 Kabanda nabo batuuseeko ku ntaana omwagalimizibwa Senteza ne basaba abali ku ludda oluvuganya bonna okwegatta bajjawo President Museveni. Abaana to tebalina bibiina. Nange mbalina ewaka ewange nze wa DP ennyo nga bali mu NUP kyekibiina naye ffe kyetubagamba nti ffenna ekigendeerwa kyekimu. Twali twagala okulaba ku mwana oyo nga twambadde engule naye tasobodde kugiraba.